Kale ngabuli jo agange nze waso Emmanuel. Webale nyo kwanga mtu gobelera muri mutya je musinzira mwina. Byansi Reloaded abaguse kubanga tumukutusaako onaku lubera lwa mukaga esaba zibera biri esaba entongole okubanga tukutusaako ensonga ngabe ziba zitambudde. Webale kubereyo bachali baffe mwina je muwangalira. Mbala msizako ne mbabuzaako muri mutya mwena buli omu wosinzira. Kankubuzeko mchala manyikidwa nga Charikunda Rehema oliotia ne Zaituni Mchala. Zaituni Mchala ya kutumide. Katika ambuze ni kubala wali kulisitu wano mpola. Tugene mpola hia. Ngawe tulabe bidako. Masika Immaculate. Mkulamu siza. Christina Tina oliotia. Mama Oscar and Owen. Mulimutia. Nankabiru Arita. Ahumedi Amef. Deni Nasi wa Gladesi, Martha Nangobi, Nsubuga Olivu, Deni ya Niumela, Dori Nyakaisiki, yes, ani, Jali ya Mzungu, Walo yeite Amde Salt, Faith J, nawe kutumide Muhangere Sadati, Zaitex wa Bobby Calvin, nawe nkulamusiza, webali nyo okubanga otugoberera. Kati soke tufune complainant wafe, tulabicha ageno kubanga atugamba, tusoke tumeo kwa kutumize kusongezo. Owe, uri ocha? Ndipulunji, sir. Ovulambulibulunji? Ovulambulunji. Mchala hawa? Wanji, sir. Uwebali jeo kuwasa ganyo? Hale, sir. Uwebali na kuweda yo? Jendi, namu mjebali ku. Embido zino zende, sir? Yes, sir. Zavude kugwe? Yes, sir. Kunte geza kunti onetaga. Mwechele, sir. Nenga wakwai. Kantukeoko, ndave nsuonga mchano no zagamba. Yes, wawazi sir. Nava mumu zinzi. Webale kuja, sir. Kari. Webale kunumila mkache mpako. Mpewo nyingi mnange. Mkache mpako ya mbandi. Mpola mpola. Kari. Hata kekanyi yangu yide. Ok. Nsuonga zilizitia. Akati sebu. Obuzibu bwenne nina bwa amaanyi. Era okutuuka okutumya okuyita. Ng'obuzibu nina bwa amaanyi. Pulira. Ate nga bwa nnaku. Mu bulamu bwange. Embeera eriwo si nnungi si ya mulembe gye ndi. Ennaku eyevaawo. Bwe byatuuka. Nali ninako wendi. Nga nina omukyala gwe mbeera naye alina baawe. Naye omukyala oyo kati yafa. Omukyala oyo yalina baawe nga bali mu bufumbo obutebenkedde. Omulungi. Omukyala yafa. Obufumbo obwo nga bali bulungi. Kuba kati nze omu ndabika eyabutaataaganya. Bali mu bufumbo bulungi mba ndi awo nalina omwami mwannyina w'omukyalo oyo kuba nze ye yanfunisa olubuto mwannyina w'omukyalo oyo yafa omukyala yafa omukyala yenga ye yafa kitegeeza yali mulamu aba mulamu wange Gibya tandikira. Yentandiko eyo. Mulamu oyo. Muganda yakufunisa obuto sibo kino. Kitufu. Awimbina akategerako. Kati omulamu oyo mwanyina. Aina emisango gye yakola ku kyale waabwe. Oyo baawo kakati. Wonoga mwanyina sijja kumuzabuza. Ba wange. Tujja tutwalira. Yabbe ente. Ngati gomye ekyalo. Bingi bingi. Wayagala mubi. Samanya. Bingi bingi. Myaka ne batuka ne bamugoba ku kyalo. Ali wa yenna. Uye nyini nyini bawo oyogera ya bangendi. Wa myaka jo. Ne asinga ko katini. Kati bwe yabba bintu ku kyalo eyo ne batuka ne bamugoba ku kyalo. Yalinga mubi kuvadda. Obako kyalo kyalo. Samanya bulungi. Anti munaye ez'omubbi zibaana. Samanya bulungi kati bwe yabba
katuka dukira wa mwanyina. Mwanyina ki? Olo kuchalo bamunonya. E kuchalo je mwali? E. Bamugoba kuba. Bamugoba kubanga bagalana mutta. Yabanga yakubirala. Arabika yabanga nze byesamanya nnyo. Era ndoza kuwa bidya. Wa sanga yabidanga. Munnage ngadukire wa mwanyina. Yabere wa mwanyina. Nga babeerawo ne mwanyina. Mwanyina yoyo omukyala gweyogeddeko yafa. Omukyala oyo yafa. Nga babeerawo mpola mpola waava n'agenda n'addukanya emirimu kubanga oli mwanyina yamubuuliriranga. Timunnange byokola si birungi n'atandika yiggayigga ku mirimu emirala. Naye bwe yayigganga emirimu emirala n'akola ng'ava ewaka n'agenda. Naye ekiseera kyatuuka ng'ate ayina nze. Kuba yagenda ova eri nga nina anfunisizza olubuto. Kati bwe yatuuka mwanyina n'amugamba naye munneye kati okuze. Ate nga n'ewaka oli mwanyina ayinawo baawe tojja beerawo paka paka. Bwe yatuuka ng'amugamba nti kaakati omanyi wandibadde weepangisiza akazigo kuba kati okuze oli musajja mukulu n'obeera nga tobeera waka paka. Okay, sister ono omukyala gweyogeddeko yafa. Yazaala abalongo, yazaala abaana abalenzi, yazaala abawala ng'azaalira omwami we. Baali bakwatagana bulungi nga Naalongo lye lyakwatayo. Njawukusenye lya Naalongo eryo. N'atuuka n'akola ki n'amugamba kati funa ewuwo. Naalongo agamba boyfriend wo. Afuna ewuwe. Omwami we si butalina mannya. Omulenzi, bba wange, oyo yali Dennis. Dennis, ni Naalongo. Ni Naalongo. Chitofu. Okay. Nanzo bite gira. Nga amugamba nti kakati fune uwo. Nga afune uwe. Kata ndiko okubeera mukazi gwokaawo. Bandi yao nga nanga mpita. Ule mbele nanzo tele ya muko. Tele demu agenda na iya na akola. Iwa malo kuwe ya binti. Nadja na vela kewa Naalongo. Muganda we. Muganda uyo. Bwema lokola akola muko. Nafune uwe. Naalongo amugamba genda. Pangisa akazigo. Okuze. Apandiko kapangisa. Apangisa akazigo. Embere tani hotel ya muko. Etereramu. Akuchima. Anchima. Tubeera fenna. Kati bwe twabeera fenna nga tubeera fenna nga omanye obufumbo bw'ekivubuka. Buba mu kitanda kyokka mu nyumba. Chali mbeerawo tubeerawo mpola jjukira mbadde lubuto nzadde omwana asoose nzadde owookubiri naye nga era omuvubuka oyo teyalina mpisa nnungi nnyo. Empisa ze tezaali nnungi kubanga ebikolwa bye byali bizibu nga si ye musajja abuulirirwa. Waliwo omusajja gw'obuulirira n'omugamba nti munne kino tukole bwe kiti ne bwe kiti n'agaana nga ye kyayagala kyeyeekolera. Okuba ng'akubira ddala n'okusamba n'asamba. Kati yankubanga kati nze najja mmanyi mulamu wange oli kuba engeri nti gye yali nti we yasooka obeera. Nga bwankuba gye nzirukira. Bwankuba gye nzirukira, bwasamba gye ngenda ne ndoopa, oli n'abudaabuda. N'atereeza n'agonjoola ensonga zaffe. Era nga bwankuba gye nsula, kuba ono yakubanga nga toyinza kudda wuwe. Munnaye olumu bw'oba ozze ozadde abaana omu babiri basatu oba okyalagawe wamma oba ogenda kukolayo. Waliwo ajja nga azze kufumba nga tolina kunobaanoba ne ku kyalo ojja swala ng'oddayoewaka nti nnobye n'abaana basatu. Nkutegeera bulungi. Munnange nga tubeerawo mpola mpola nga kuba n'ogenda n'oloopa munnange ne bakubudaabuda. Ate ne Naalongo ne Saalongo teyalina mpisa mbi kuba naye yambudaabudanga. Nga tubeerawo. Naye nagenda olaba kisusse. Kiki ekyakisukka? Omusajja oyo ng'akuba n'asussa Dennis
ayasusa akuba nasusa weyandiko bwe naayita weyandikomye watakuba nayagala akubiremu n'abaana nange nga tubeerawo nagenda nendoopa ne ntuuka nga ne bendoopera mbikooye kati bwali lumu ankuba kati mu kukuba Nalongo teyaliiyo yali yagenzeeko mu kyalo ewaabwe kati kwolwo bwe yankuba nagenda okuddukirayo nga baawe yaliyo Saalongo nga yaliyo nga munnaye muyitiramu nga omanyi bakkubye olina ebisago ogenze okaaba nga munnaye Saalongo bankubye nga nzigulira bulungi nga mbudaabuda nga nteeka mu ntebe nti Nalongo taliiwo naye ojja ssulawo mu ntebe nga mpa byakwebika nga neebaka ne luutu ey'okubiri era kuba kyabaawo emirundi ebiri era nankuba emirundi gyali ebiri nga ngendayo omwami oli nambudaabuda Saalongo neebaka ne tubeerawo tuba tuli awo mukyala ng'akomawo naye mu kkomawo Saalongo ono naye yagenda olaba nga ddene so ono emigga asusizza era n'ampa amagezi ng'alaba omusajja akuba n'ayita we yandikomye kuba omuntu akuba mukulu munne ataasukka Saalongo ng'ampa amagezi aŋŋamba kaakati omanyi ngenda kufunira omuzigo nkupangisize omuviire Saalongo baba Nalongo ate kati anti alaba emiggo gisusi olwo yakigamawo ku Nalongo teyamugamba ye yanumirirwa ye nga ye ng'akwata kkubo nga munda yayina obusente ng'ampa ssente nga mpangisiza nnyumba nga nganti kaakati omanyi omusajja oyo enkuba gyakukubamu ensusi beerawo weberere wekka nga ngenda nga ntandika kubeera eyo olwo Nalongo yali akomyewo ewakaawe mukyala avuddeyo abadde ewaka naye teyabimanyako ebyo byonna nga ntandika kubeera eyo nga mpangisiza mboba oliawo n'akuleeterawo ebyokukozesa ng'omuntu era afaayo akusaasira ku miggo gibadde gikkubwa naye nga bina Nalongo abimanyiko Nalongo yali talina kyamanyi lwaki wamugambako saamugambako Denesi yakimanyako nti Saalongo akupangisirize naye teyakimanyako Denesi yamanya nti ono byeye wuwe wano babibyo oba wamuga nti nyenda nano babyange bwe wano bewa Denesi waddukira wa Saalongo Saalongo yanfunira nnyumba olwampangisiriza emiggo gimpitiriddeko era abakugira era aba oba gyoddukidde asiddukidde senga nali wakuddukira nandiddukidde wuwe waka yampangisiza muzigo nga ntandika kubeera eyo kati ate mu kudduka ngenze n'olubuto nno ntuuka eyo Saalongo ng'ajjanga wajja nannambulako n'akuleetera kyakuleetedde munnange oli bulungi munnange kino munnange weetaaga ki kati munne omuntu ajjewo olaba akufaako akubudaabuda ekiddako awo oba okimanyi ate embeera gy'obeeramu bwebambi ekyaddako wasalono ddayi wa Denesi zaddayo Saalongo yakubudaabuda nnyo nawe ng'atandika kubudaabuda munnange ate naawe ekiddako awo oba okimanyi kyaliki jjukira nnali lubuto ate saamugamba nti ndi lubuto Saalongo nga naye atandika munnange nga tutandika kwagalana ngalenga kuliikiriza ate omuntu akulabirira mweyo embeera akulabiridde akuwa buli kimu kati gwe bw'oba gwe weeteeke mu kifaananyi ekyo wanoonya ky'omusimbisa nga tokiraba nga sikiraba n'osalawo muwe ne tukikola neera neera kati munnange nga tubeerawo mpola mpola kati ate ngenda olaba kisusse Saalongo ono tuzadde omwana asooka olubuto tuzadde asooka owookubiri tugenze era mu wookusatu tantwalangako waabwe sigenda ngako baakikaba mmanye kuba omuntu watuuka okuzaaliramu abo abaana bonna nga ntuuka Saalongo yakufunira akazi k'okubudaabuda
Wasawo n'omuntu kano muzaalamu aba. Aha. Mechali. Nalongo akimanyiko. Nalongo yali tayina kyamanyi. Dennis ngana kyamanyi. Naye yali tayina kyamanyi. Olonga wano badda. Olomba nano banagenda ndi byange. Eri nfunye mulale bye bya Dennis ndese ye bali. Empisa ze mbize yayina. Mukoddomi wa Salongo. Era aba mukoddomi we. Nga munange tubeerawo. Kati ntuuka mugamba abaana mpezezza basatu. Mugamba kakati mune njagala kuntwalako wamu. Anti ku kika teri ammanyi. Bamanyi Naalongo yeka olunanga nti nfuuse mukazi. Owookubiri. Nga nange mpulira nkooye omuzigo. Yali mulamu wa Naalongo. Aha. Nga mugamba kakati omanyi. Njagala kuyingira maka. Agaliwagana ga Naalongo. Aha. Bw'obanga agange gagaanye. Kanyingire gali. Olanzo okwekaza. Oro. Ngati wensalirawo nga yingire. Naalongo yafadda. Hey. Ate afaati. Makati g'olugendo. Naalongo yafiira. Olwo Naalongo yagenda okuvaako obulwadde obwamutta. Amaze otegeera ebyaffe. Nti twagalana. Aha. Pressure bobitegeerawe birwadde lwadde. Naalwala naafa. Kati nali nino situkanzire mmaka. Ate ng'omwami takola ki. Alayika atannakisemba. Naalongo kitegeeza guwa muviirako. Ate nze aba bulwadde bwe bwamutta. Singa tewamwagalira musajja we yandifudde. Tomanyi ebya Katonda bwatu bw'aba yakitegeka. Naalongo munnange nga fango musajja mugaka kati omanyi nange njagala kudda mu maka. Nti ate biki ate nga mugamba kakati nange eri balina okummanya nange wendi nnina abaana. Ng'osinziira? Nga nsinziira. Wagayingira? Bizibu. Bizibu kubanga we nkugambira nti bizibu amaka bwe namulemerako ennyo. Yangamba jangu. Naatenga naye. Mukungamba jangu ndayeka yali takisiimye nnyo. Kubale mwesibyeko. Mwesibyeko ate alina stress za mukyala we. Kubola omukyala we yali afudde stress nyingi ate ndowooza aba alaba nsaawe eyo nze yaviirako okufa kw'oli. Awolaavu ne bwe kuba yanjagala nnyo. Naye awolaavu ne bwe ebadde waggulu nnyekka. Yali yalina stress nyingi. Mugaka kati nga nkwata nteeka waka nga mbeera waka naye kati ewaka nawo waafuuka ewaka emirembe tewali ati manali manyi onoonya bufumbo si weyagala beera waka anti munnaye waliwo bw'onoonya ate ne bukutabukako kati emirembe gyabulirawo omwami ye nga ye yatabuka si yoli eyali anjagala luli ye yali atujjise yali akola atya yabuza omuliro. Kuba kati ate akulaga stress z'alina za mukyala we yakola ki? Yafa. Nze nganze takyanjagala takyanfaako. Naye kimanyi nti wakola amawana eri Naalongo. Era kirabika kyali kibi naye essaawa eyo bw'oba naawe bw'oba n'ebizibu ebikutawaanya tosobola kiraba. Ekyo kya. Ate muli omuntu gyewaddukiranga n'akuyamba kino kiri. N'akubudaabuda nga mwanyi nakuba emigo egikusaanyaawo. Kituufu. Kyali kibi naye emiggo gyali gintuuse. Ate nga siina waakuddukira. Kati ate oyo yali alina ogintaasa. Ebintu ebitutukako nga bibisinzira ku bibi bitwakola. Kati obudde nyumya emboozi nga njiwuliriza. Naalongo n'atuuka n'okufa ku lulwo. Kiswa kituma. Anyway, kanjira asirika kati mmaliriza tulabe kidako kati kiki kizibu ki obuzibu bwe nnina era buli awo ewaka Naalongo Saalongo muli yakubuza Saalongo Saalongo yafuuka Saalongo si yoli yali anjagala anti kati akulaga ebirowoozo biri ku mukyala w'oli kati gwe oyagala kukola otya anti nange mba njagala ku magezi kungama tuyagala kati kusanya usalo kubanga waliwo ensonga ezikusukulumako
No salao na iwe buzeko. Niyo chuma niti habana basa alongo baita Denisi Kodja. Chitofu. Nakukaba mawambu, simanye mawambu kilana. Nebu nange chidja tochagade, mbeda. Si, biyombi chakiti, chidja chukulu nye nyomu tuwe. Kakate chinu miyomu tuwe. No kutuka kukuita. Nga kinsusseeko kubanga Ssaalongo kye kizibu. Simanyi oba alinayo omukazi mulala kuba ye alabika amuyina. Bw'afuna ku ssente eno tadda. Bw'ono omulaba nga talina olwawo ng'akufuula omuntu. Akayimba ka Rodney Wenja akawulira. Akaki. Olimala okubba bakubbe naawe. Ekiruma. Bible bwe yawandiika. Nakawulirako. Nakawulirako naye. Bebe nyo ebye nyimba tutuuka nga tokyabijjukira. Naye kati simanyi alina mukazi mulala ssente gy'azimalira. Bw'azifuna ng'ozirabako olwo tajja kudda. Bw'aba taziina olwo ng'akomawo ng'akulaga waali. Kwe kufuna agenda okundabirira. Ate naye kati wuuyo afuuse kiki? Ensonga zo si nnyangu naye tujja kulaba ekyo. Ojakuchwa mjakupa mwudi tuchiruwezeko. Kale sivu.